kuogete dunaba no naga the war rage zone, the battle is over. What would happen era guno gwade muyaganga obagamba gwabalesi oba amanyi bobera mu lutalo ngalo tuliko oba ku nsonga yonna wabera yo aba abayino kumalamu amanyi bano balomusha na ulira byayogeranga agezaako tunafuya muluzungu tubayita ba naysayers. Well, sometimes nothing says. Bo babeerawo and it is okay babeerawo bonga tebalina kyamaanyi nnyo kyebagattako naye gogwabwe kulemesa abagezaako temujja bisobola mmala budde naki balina okubeerawo kubanga ye kyaba asobola okukola talinga ggwe agamba nti ffe katuzimbe tukwate ebitiiyo tukwate amabuloka tuli mukuzi temujja bisobola temujja kutuuka wali kazikibiki. You know, naye nga ye just muna ya imiridde ayogera bwogezi kubanga ye kyasobola kwogera obwogezi n'okunafuya abagezaako. So bannayuganda njagala obbagumya abantu nga balomusana malaamu amaanyi bo balina okubeerawo kubanga tulina abasobola n'abatasobola nga bo ogwabwe gwa kunafuya ate abagezaako naye ffe tetugenda kupowa lomusana ne banna abalowooza nga ggwe tetugenda kussa mukono. Nga bwe nakugambye we are cognizant nti si kye kyangu ennyo okuvuganya mu kalulu okugezaako nakyemalira abadde emyaka 3-5. It's not an easy thing to do naye we must do it. Tulina okulemerako mu buli ngeri yonna waliwo banaye bye baayogeddeko Honorable Kiwanda yayogedde ku busosoze tribalism baze babyogerako naye njagala okubuulira nti gavumenti ya Mwami Museveni eno ate ezimbye nnyo obusosoze mu ngeri ez'enjawulo kyobudula abannayuganda abangi beekyaye kubanga kyekyo kye baliko ate bagezaako n'okusiga ez' ensigo kyobudula bakaakati mu central region buganda nobukyagulanyi bwafuna abo tribalists era ozi okibuuliranga Museveni abyogerako tribalism naye ng'olabira ddala agezaako okutusiiga ye kyali but we are not that way mukulu akwadde examples nti wano mu Buganda ojasanga bannaffe abava mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga bafuusa ababaka and that's okay we are proud of it kubanga fena tuli bannayuganda for heaven's sake nti oli bwabanga yes wano weyasimba amakanda newankubadde erinnya ayina liver either mu the north or the west naye munnayuganda wano wasimbye amakanda bwabanga ayina potential ng'ayina obusobozi mulonde lwaki nedda bwabanga agenda kugusa ensonga yo lwaki nedda because this is Uganda. So banaye tulekeraawo okuwuliriza abakulembeza ate abatusigamu ez'ensigo Mwami Museveni akikola deliberately by the way deliberately kati ayagala agambe ab'omu Northern Uganda nti abano bakyagulanyi tebabaliiko beeronda bokka wano nolaba nti kati wano Buganda yafunye bweziti mwetabaliiko eno agenda ya Buganda naye bannayuganda bategeera okusinga waabo bamanyi nti baagala nkyuka kyogerako ne Mwami Museveni kyagamba tososola bantu mulonde ku busobozi yakyogeranga agezaako kutusiiga ye kyali kubanga ayogera bwatyo n'agamba kakati wano era propaganda bazze bamutambuza nga kugamba ayagala tupaintinge ng'abali tribalistic because he is tribalistic naffe tugamba nti nedda zino ensonga za ggwanga era buli munnayuganda azeetabemu patriotism omanyi NRM eyogera nnyo ku kigambo kino patriotism onabwe kiwanda akyogeddeko naye nze mukulaba okwange patriotism gye boogerako eri shallow eri wansi nnyo kubanga yeekuusa ku NRM Mwami Museveni bw'omuwakanya you're not patriotic bw'oyogera ku bikyamu gavumenti yebyekola you're not patriotic kati bo patriotism it is believing it Museveni mutuufu he's right he's a sacrosanct figure naffe tugamba nti no actually bwe njogera ku nsobi zigenda maaso there's nothing more patriotic than that ningamba nti naye bannanga amalwaliro gaffe teriddagala nti ekibbattaka kikome okubba ssente z'omuwoomusolo Mwami Museveni ne gavumenti yo mulekeraawo okubba ssente z'omuwoomusolo ambi patriotic kubanga njogera ku ssente z'omuwoomusolo naye kati bo balowooza nti patriotism it is tuwakanya gavumenti you know nti kati yayimba kumbaya together with government abo be bali patriotic ffe tugamba nti nedda patriotism eno tujije wansi we tujitadde tujambuse ku level gyeyina okubeerako right. Capacity abantu boogera nnyo ku capacity era Kiwanda ne Romushana akyogeddeko Romushana agambye nti tetwali tetwetegese
kujako mwai Museveni. Na mwai Museveni urusu maybe guawa gira or whatever the case might be. Museveni agenda munsiko mchinana. Ngavude mukaluru. Oho jukidaze yafuna. Samu kutesa ya muwangula mukaluru wako. Lero kutesa mkozi wa mwai Museveni. Ni Museveni agenda munsiko nga mwatu taina ambavu nga munange. Taina buwali politically. Kupanga ni kutesa ya mukuba mukaluru. Ito tegeza achi, message yeri chikuwe chikuwa, kuwanga. I'm talking, ani ya muwangula, kutesa ni Museveni, nakaluke balimu. You said politically. I'm using that as an example. Ende wandika, you'll get time to respond. Nti, kutesa ya mukuba mukalulu. But here we are today, kutesa akolera Museveni. So, again, bana Uganda abali yeyo, bagalo bana fuya. Agalogeza kukubala malamu amanyi. Na inga wimba gami nti abobo, baino kubela o. Atulu sibatu yamba no tu yamba. Tumucha na nayo gere bita kuatagane, bita tegele. Kekanga giza kukunafuya, noga katika nkorele dala. Bando babarumusha na bali, balo uza nti tekisoboka. Kubanga bo, obusobozo obuchikola, tebabulina. Katifa aba gamba nti obusobozo tubulina. Tulemeleko, sigalenga tumovinga. Ni wole cha gamba, nti yaba gamba, kautekaniza kujako mwai Museveni. Nti edaka ganyo kumujako. Tuze tuchogera lunywe nti mwai Museveni tugenda mukalulu kategese iranga yetegese kwirangirira nenga fetu gamba nti this is part of the continued struggle omanyi fete tuli bamenyi ba mateeka nga mwai Museveni obuyinza butwala ati ayagenda mu nsiko naiwo omusaayi yattaba na Uganda ekyo nkyogera sitemya bwati bwe yatwala obuyinza we are different irafinga tugamba tugenda kukozesa all the legal avenues ezili available. Kujia kuata mundu, tufuke ba yekira, nga iye. Bahage ina nebata abantu, nebabe mele abantu, uli ya honorabuluta maguzi. Hagame ni milu za fezo, na muazo, no, na, solo za fe, na china, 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 china. Ate sebo joero, nebagaya abo, teba joga. Bako meone takalibari kayo, bali mkuli gabana. So, bame gane baluma. So, point is a jendi konti, tujia koze sa bulichikilizi wa mateka. So nga wefugami nti okutema omuti. Yes, akalutuka ingiramu. Nga tumanyi nti mwai Museveni akategese, ye referee, ya gendo kwira angirida. But we keep fighting. Nakawa Westo bagamba chumda chikemu? Well, banafa bali mnakawa Westo. Kusoku kila dala, jagalo bebaza, ulo kunte kamu obwesige. Na ina banange, abamubi nalimfuganya na bonga, abagi endeni wagamba. Ono senyo nyi, kusoku kila dala muto. Taina experience in politics. Haba tuze mundakawa Westo bagamba, uli mutufu, tukanya na awe. Ya singo butumu rezi. Chuchari chitufu. Ya singa experience entono mu politics. Echo nacho nga chitufu kubanze nalimba ulile for 14 years, miaka 14. So, ne abantu ne bagamba oyogwe twagala ya jjo tuchikirira. Ya jjo kuyimusa amaloboozi gaffe. So, mbebaza iranga amba obwe ya monti amaloboozi go njaga yimusa. Webalinga.